Zalibo wano Omugenzi Nelson Kabogoza Era wali amakaga angago Njagade nchibagambe Nga neba kulubange webali Kubamba demo dangeyo Ne waba waba bali imba limba Ntiru tatako lachi Tuina wama kabili na gali Ganda vange Awalone chibila chakali tunsiche na jawo Chari chinele nyo Nekati abajega Betufuganya na baba titiz bakoze sakatembo yo kati webuze kitange yali asula mu njubiri nasula mweli nasula ne mwino kati abo wali njogera ya abajega babuliddwa bibalaga abantu bye babakoledde tebabiraba baina kuyiya buntuntu obw'ekikulu ekyo omukyala nawe ogenda gaddamu amakaga gabeere gagoba tukitwale nti eno yeringa office era kati wano waffe kuba ekisooka I'm not gonna let you go.